kale kubanga ensonga muzikwata bulungi ze salina sif ndi ne mtima chichi anyway madi mbeko avuka be NRM bavuddeyo ne bakwata t-shirts ne bazocha za NRM za yero gando be mulugunyo obutabasasula olwebi ne mujiba kola NRM ejo kunonya akawuno kungwa abantu abenjawo bano batimu sala for yoweri kaguta Museveni oba timu sala yoweri kaguta Museveni be bavuddeyo okole chikolo echo ngamba bakola naye tebatunuddwa mu naye bidale biringa ebyo bavuddeyo katuzoche by the way waliwo n'omuvubuka omulala yagonaleko Masaka eyo yaddira alimbavubuka awo naga kivuddemu ekibiina sifiiriddwako abanene beefaako bokka naye nakisuulawo nagamba sinalangira wajendaga naye wakyali olumuyi okuteeseganya n'abakulu kati no nabantu bagamba abakulu tukyasobola okuteesa nabo naye embeera eno anti mu gavumenti ezimu ya Museveni simanyi weekola naye gavumenti ezimu ate ogibaddemu emyaka anti zijja savinga ngamu ndi 100% sure ku ekyo gavumenti esinga omungi mu Afirika ya Museveni sigimanyi iyo zifanye ku bantu ab'oku ntiko bikozi kukubeera influence Anti nene ate jogambe neri mu America nani sijimanyi ndikaye jimanyi sio to sa kumbe ngera ku government so ajogera ku yao that's why government nyigamiza Afrika nyingi nyo ku ya bonge ya Gabon that's why so nani yawa lutina nje that's why so government ya basao ashegera abo wasing na bata ku kadde bubiri ngeza bugeza saja yicha dilanga dia hediwa mu ngati ku kadde abiri wachitegera mwecho head ya soba awerira abana ababe masimira genja ulo mwe mwechangira akolaji kati bisere bimu ngo wasi bawe chaje mu government ezimu impact yeto bere ntono that's why mu government za Afrika singa obungi bana majja bo kuntiko abaso ku influence nga bana abana bali wero ne bajjamu bashitegi yes kale ko nwo banga we chaje bakusubiza tujagenda ku center wezi ata ino kugama ntu tukolele sulu moja ate yali mukaina wagula lina kama tutawa lina ngo ate yo mu yo mutwala osaje jagama ale gofuna nyinyo tuzikende ezi bana bana bwasi bakoleje bafune soka ti bana bavubuka abo niyo kugami we Masaka bana boko tiko kasaba nywera uyo mvubuka ali omune mukwa so kuifuese nga mustari ngala tubamanyi muwendo kandi yaga ngenda kunga abalala tayina busobozo obo toyina yo influence mukura ya jina Mkwala mara gama ndi ye kalumuze ikavudemu Nigase kumutawa ni uwe magere Statement ya bila andala Uwe chitegira So that's why Nga kuna kwekala kasoka utimuli iti wakia na kufibu wako Singa wadema wansunga ndi Balengede Uganda pia gendo kujia ili mwama gezi Ndi chivo chiseza t-shirt mbademi uliza Nyinga wanja sente za hapu Sidi inga natuwali selfish mkanda wangi Mwantuwali kukozi ya wanda Uganda kubila bulonji Mwantuwali kukozi ya chusa mboto za hapu ni baba basi basasira nzinzikiza muwogera ina yimujiwagire tracho zubiramu ngojogya mulo birunji byayo byegino coherence anti bano bajiwagira nino bukozi babakoze sa ateka libano pomeka sente byabafuna abasinga anti banzo kwati babakoze ndiye musajja wabe ngai bakoze sa basasura ndiye musajja eba bela akola ndo ndo izwagira chagala bwaga chekulaga simukozi abulanga achagala bwaga wali amtuma ntikola chino achagala bwaga zeka tibano Baba tuma mukole chino mukole chino mukole chino. Ndate chimenye ati baba bogira bakuli nuje biri mwe ndale. Kyo chine gamba ndate sajja bimukubbio. Osala sajja wa Museveni nga appreciating a job creativity. Ninga ino mwana tayina mulimu. Ngo chitegera. Kati watu amwade sente ze mwe ndale mutate simusasira. Kisoka mulimba limba ya abantu ba Museveni yakoze yeke nyinyi atenga ali bubi. Kisoka tya simusasira basajja bantu. Kale katubasabye basasule sente zamwe naye tino kwekalakasa ngu ekya bintu nakyo kirala katulinde